Abayizi b'ekibiina ky'omusanvu bali mu keetalo ak'okutandika ebigezo byabwe eby'olusoma olw'akamalirizo. Mu kusabira abayizi ku ssomero lya Kyengera Modern Junior School, abazadde basabiddwa okwegendereza ebigambo ebyolekeza abaana baabwe nti oluusi bibatambulirako. Zadde waliyo embeera nti bano abaana nabo batera nnyo waliyo enkwatagana embi ebeera wakati omuzadde n'abaana nti ng'omwana yaba yanyiziza omuzadde. Ensonga lwaki tuyita abazadde okujja ku ssomero okusabira abaana? Bagamba nti abazadde bwe beetaba mu kusabira abayizi, Kabaka bonera akoleka obumu n'okusonyiwagana era kiyamba n'abayizi okufuna obuvumu obuwandiika ebigezo. Ng'oba ojja n'oyatulira omwana n'omugamba mwana wange nkusonyiye, ogenda okola ebibuzo ebirungi. Omwana agenda kuba ne mining reset ne Mukama Katonda agenda kusonyiwa omwana wo alabike nga akola ebigezo nga ali free. Kyokka abazadde bagamba nti newankubadde okusomera emirimu weekule, wabula basibiridde abayizi entanda ey'okutya Katonda n'okwettanira emirimu egy'ebyemikono. Naye nsibirira abaana bonna abagenda okukola ebibuuzo ebibatuuza P7. Musomye kirungi nnyo era abasomesa bakoze omulimu omulungi, tukkiriza. Abaana baffe kisookera ddala mpulidde, mbadde nsaba nnyo tubateekeko mu ddiini, batambuleko mu kkubo ly'eddiini n'ebintu bya art and craft. Abasomesa bagamba nti ogwawe bagukoze kati ogusigalidde gw'abayizi okuwandiika ebyo bebasomeseddwa. Wabula bano bagamba nti abasomesa be basinga okubeera ku bunkenke mu kiseera kino eky'ebigezo, newankubadde abasinga bagamba nti abayizi be basinga okubeera n'obweraliikirivu. Asinga kati essaawa eno mukasa tugendamu asinga okubeera ku bunkenke si muzadde, si muyizi, musomesa. Tulaba nti babagamba babadde bakeera 11 nga batandise. Oyinza okwesanga ng'ate mandi batadde okulogaga munaana tuba mu kiraasi. Meetings abantu bangi nga banzaamu amaanyi era nange mwennyini nezaamu amaanyi era nkimanyi kyenkoze ku revising ebitabo okuzuuka ezo ssaawa si kyangu naye nze nsobodde era nkimanyi nesize Mukama. Ekisinze okuntawaanya kuba nti nabuuka nko mu kiraasi ebintu ebyo P5 no ne subject math esinza okunjayinjingamu naye kati nkimanyi kati math nsobola n'okugya mu ekisaawa. Wabula balaze okutya olw'endwadde ezigwawo bugwe nga naye Ebola mwegitwalidde ekintu ekiteeka amasomero ku bunkenke. Bagamba nti mu bimu ku basoomoozezza bye byenfuna by'eggwanga lino ebikyalemesezza abazadde okusasula obulungi ebisale by'amasomero. Omwana ayinza okulwala twaba twafunamu abalwadde gye buvuddeko awo apozi n'ebisale bya already we are affected by COVID-19 so bwe tuddamu mugalo gwa Ebola ndowooza ekyo kijja kutera education system ye Uganda koze abaana bakuliridde nate tekitegeeza nti olw'okuba tubasabidde ntubawaayo eri Mukama Katonda era kyetaaga nabo bateekemu nnyo okusaba bongabo ng'era bwe tubalambikidde nga tubadde tubasabira. Bwe bannaddiini abakulembeddemu okusabira abayizi baba basibiridde entanda y'okwenywereza ku Katonda. Kati abazadde gy'ogenda okudda oteekwa okwewaayo okuba nga owuliriza abazadde bo, oteekwa okuba nga oli mwana alina okuba n'empisa ewaka. Kubakubiriza kubeera nga batambuza amagulu abiri, kubeera nga basoma ebitabo ate nga ne waabazeeyo ewaka. Abayizi b'ekibiina ky'omusanvu bagenda kukola ebigezo byabwe eby'akamalirizo ng'ennaku z'omwezi 8 ku lw'okubiri bayimalize nga 9 ku lw'okusatu ssabbiiti ejja. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasokolomu.